Mwebale kwekuumira ku Ugandan Lifestyle. Amanya segaba mulishit. Mbagala nnyo yonna gye musinziira okubanga mulaba emboozi zonna. Mpozi nyongera obajjukiza gowe nalaba nti segaba mulishit yasaze omubiri. Era nawoyita ku 0 7 0 9 6 8 5 2. Nobwefunira eddagala era okusala omubiri n'obulwadde bwa ulcers. Kati omusibe yasibwa emyaka 14. Era nga buli lunaku lwabadde agenda okulima ng'alina osasula nnusu z'ebitaano. Agenza okufulumayo ng'abanja kadde kamu mw'emitwalo 4. Bakamummye yeekyanze atambula eno n'eri. Ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwokusatu 2022 omwami ategerekeseeko aga komboozi bihangaza ononono nga yakwatibwa mu bitundu byeyo ekabaali ng'avunaanibwa okuba nti nno yasobya ku mwana atanneetuuka kigambibwa okuba nti bambi omusango teyaguzza. Bwe twogera sawa zineeno atemera mu gy'obukulu 2:8 ono yasingisibwa omusango mu High Court ye Kabale ng'ennaku z'omwezi 2/3 omwezi ogw'Oktoba 2012. Ono basobola okubanga bamutwalako mukomera kwa limanda emyaka ejawerera ddala 3. Wekifuna bulungi nnyo awo bamujjayo ne bamutwala eruzira. Bwe bamutwala eruzira awo ne bamuwolekeza ekitalya. Bwe bamutwala ekitalya ne bamutwala ebulawula mu kkoba ly'ebulawula eno gye yagenda mu maaso n'okubanga akola ng'alima era komera eno lisangibwa eyo mu district ey'e Kayunga. Ye mu kiseera we yabeerera mu kkomera yabanga anootinga sente z'akola nti leero nkoze bitaano kubanga abasibe baneeno kisinziira okola ki okola mulimu ki waliwo emirimu gye babawa ne babagamba mukole guno omulimu naye oba osasulwa era okusasulwa sente ezo bw'obanga mu kkomera okola n'osasulwa nusu bitaano gw'oba wa kitalo nnyo oba togambikako osobola n'ofuuka RP okifuna bulungi nnyo kati gw'oddamu ebyo be bali basibyeko okitegeera. Ono yanootinga olunaku ku lunaku bwe baatuusa omuta n'amanya nti kati ninayo akakadde kange kamu mu 4. Ekyamujja enviiri ku mutwe baamugambye ssebo ovaawa wava Kabale kati kwata 4,200 odeeka obadde musibe. Ono n'agamba nedda bammatiza nti nno bwe nnaaba nnimanga nkola n'okkola bajja kumpa sente zange. Kijja kitya nti mumpe 4,200. Okiwulira bulungi nnyo. Ono agamba ekyamazima bwe mmanga ngenda kuva ebulawula ngende ku booda y'e Katuna mbu 2,200 gigenda kunkolera ki yeekyanga ye kalakasa ayagala sente ze. Mukitegedde ate gwe tononya omulimu emyaka 3-4 nomala n'ogenda mukomera ng'omanyi ogenda kukola bakusasule nedda bajja kusiba ebitaano bineeno by'olaba tebirina kye bijja kukolera ky'amaanyi okuleka ng'ogenda sibwa emyaka 5 ofulumeyo ng'olina obukadde bubuna oba 5 ekitasoboka. So kati omwami oyo komboozi alaajana agamba mu butuufu njagala kasente kange tamanyi wajayina kugenda tamanyi ani gwayina kasaba. Wabula omwogezi w'amakomera manyikiddwa nga Frank Baine ono yagambye nti emabegako abasibe baneeno baali basasula nusu 2,500 ng'era oyo asasulwa 5 mwattu abakabejja ne babajja ku 2,500 ne babambusa ne babatera ku nusu 5 era n'alaga omuntu emitendera gy'alina oyitamu okusobola okulaba nga afuna sente ze zino
Kitegeeza nti abakomera eryebulawula omwami oyo mumuyite mumuwa kasente ke yalima yakola mumuwa sente ze. Bwatyo bikyamusobedde myaka 28 ayagala kakadde kamu mu emitwalo 40. Nkutwala eno onakkiriza okgendayo ka nkutwala ewa Mau. Mau oba Nobat Mau no. Kati ali mu lutalo wamu ne babizonto. Babizonto abo bagenda ne bakola ku Mau emboozi. Emboozi etanyumira Mau. Jukira baneno baina omukutu gwabo ogwa bizonto comedy. Eranga mulimu kidomole n'abalala abasigalamu n'omukyala. So kati baneno mwatu bakola emboozi ku Mau nga bamugamba nga ye weyekyusakyusa nga ye waali awo atategerekeka bino na bino na bino. Bwatyo naye n'abanukula n'agamba nti nno gwe musaaga mwagala kuteeka bulamu bwange mu matigga ekyo kiyinza n'okunviirako okuttibwa. Obwo bulabe bw'amaanyi nnyo mwe munoza mukola katemba naye kyo ekintu mu butuufu kizibu nnyo ddala. Era banene bakasizzaako n'agamba nti abo eyo kwaya ya nupu. Era agamba ensonga zange nze nazitutte mba amateeka basobole okubanga bazitunia n'obwegendereza. Bano abasajja bye bakola oba bye banjogeddeko mu katemba bituufu? Bwe basi bituufu then amateeka gabagunjule. Jukira baneno si gwe gusoose okukwatibwa ku nsonga z'ebyobufuzi oba ku nsonga ezinga zino. Baze bakwatibwa emirundi egy'enjawulo naye mattu ne bamala ne bateebwa. Kati ku mulundi guneno Mau agamba jukira Mau yavaayo n'agamba ebaigakaawo nti abanuupu bwemba musaaga asobola okubavumira oba okubeera mu lutalo nammwe emyaka ebiri n'okusukkamu okifuna. Kati bobanga mukusajja mukulu osobera mu runo olutalo ate banaye mumumanya avuma. Abambaga amati agambako naenze kangamba avuma kuba kugambako akali atabuka oshegera ono mububaka bwe bamuweereza yabako n'ebigambo byagamba bo nti abanupu balinga basezi emisana tebajjayo kitambo kyabwe ekiro ne bakukutulira mu state house. Era waneno n'abaako byayogera ebyenjawulo kukujjanjabibwa kwa speaker Jacob Oranya n'agamba nti mwe mugamba nti bateeka sente nyingi nnyo mu kutwala speaker okujjanjabibwa mwene mwerabira nti ate buli gye muvaayo oba gye mukoma okuvaayo n'okwekyangakyanga n'okwetawo obukugungana misolo mingi nnyo egigereramu ebyo ebintu anti omuntu buli yakalakaasa tiyagaasa agulwa bugulwa masasi gagulwa bugulwa n'ebirala. Kati yagamba nti abantu buli wegugulana baneeno be baleeta embeera eyo butuufu ne weesanga nti ateera sente nyingi nnyo ziba zikoze ki zigenze okusinga ezo batunuulira ezajjanjaba sipiika. Kati baneeno tetumanyi wajje binaggwa oba gye binaggwera wakati we nabo naye nga yagamba mu musaaga nze ensonga ngenda kuzitwala mu maaso temujja kumalako nange mulina okuneesonyiwa kubanga si nze abazaala ate sibalinaako kakwate oba muwagira kibiina kyammwe muwagire kibiina kyammwe naye nze munveeko oba mu bufunze kye tujja okugamba nze temuneesipaata okitegedde. Kati kankusiibulire waneeno amannya nze Sigawa Murishid mwebale kugoberera kwosa n'okulaba.